kankubuli ekintu kimu nze nga bwazaala beyazaalayo oba bazaala wa abayimbi abatandikanga abaliri pazo baani abo bwe batyo bazaala waabwe nze benjagala okukola nabo bafuuke b'amaanyi kubanga nze nange nsobola okuba nga siri w'amaanyi naye bwe mbanga nsobola okuwa abalala ekitiibwa then kitegeeza ensi esobola okumanya kyonayagaliza lwaki sinoonya Bobi Wine kuba mukwano gwange so munoonya nenkola naye oluyimba sobola okunoonya Jose Kabili nenkola oluyimba naye sobola okunoonya Wizo oba omuntu yenna gwosobola olowoozaako naye nze ŋŋamba nti bwe nnagira nenkola n'oli luwere n'ebeerayo abayimbi basatu Chris Jones Lutalo na Fresh Kid nze njagala nzije Luwero nembeyo manyi baganda bange tukule ensi eyongera okumanya bangi okuva ewaffe ekyo kimu n'emityana nakozeyo n'omwana ey'oluyimba kubanga bwekojja bwange bamuyita Nicolas akayimba bakayita nkulira ku ssimu so nze nsazeewo okuzimba generation empya the new generation tetukyali bavubuka wato abasajja abakadde n'envi bazidayinga budayinzirire performance zitandika saa 12 tugenda kubaawo ne red carpet tugenda kubaawo n'ebintu ebyenjawulo ebitabadde Luwero so this time around njagala mukeereko abaana abato mubaleete balabe mukulu waabwe abakulu mujje tunyumirwe temugenda kubaamu kwesitaza tetugenda kwambala bubi tetugenda kuyimba bubi twagala kola just bintu tukola byafaayo kati tutandise okubikola bayagala okubikola nabo babikoze alinafe twagala kukola byafaayo tuzimbe generation empya mukwano gwange eyo nagyosinziira okulaba TVM kwendikundabira akaseera kano kyonna kyokola kyakabi amanya gange nze freshman ya Chris Jones Royal Soldier ndi musajja muyimbi mwe bali kwagala music wange nina akayimba akapya ke nakwano Uganda nkimide bisakayita Butterfly katrendinga mwongere okukasaba we kali wonna ku media houses naye nakuza omwezi nga 15 yonna gyoli baabi nkusaba jangu ku Big Up Club Parking ku lunaku lwa Sunday na 15 wiiki eno yennyini tusobole okuba nga buli kimu tukitwalaganya mpola live band performances tugatera okuyimba saa 12 show inakuwa yamaanyi kuliko red carpet alina omwagalwa we jangu ku red carpet mukugira ebifaananyi nga bibeera ku Serena mujje mubinabe waffe Luwero omulembe tugulese waka olusooka omwaka mwenna fena twekere emityana kugombola Chris Jones Freshman ya Town Council yenze